Mugecho chalero, President alekulidde ebyenfuna biganye. Police Elabudde abazadde, abakungu ba government bakwatiddwa. Police ya Uganda Elabudde abazadde n'abayizi abadde ku masomero mukadde kano okubeera obulindaala eri ababbi n'obubenji bw'ebidduka obweyongedde ensangi zino. Mwogezi wa polisi mu ggwanga Fred ennanga babadde ayogera kendi bannamawulire ku kitebe kya polisi ekikulu ennaggulu agambye nti ekiseera eky'okuzza abaana ku masomero kisomooza nnyo abasirikale abakola ku nguudo olw'enneeyisa y'abagoba b'ebidduka abatagoberera mateeka era Elabudde abazadde abakyatambuliza abaana ku boda nga tebambadde helmet. Pozi tuina abazadde betwagala okujjukiza nti buli lwemufuna aba boda boda okutwalanga abaana ku ssomero abaana bano abammwe temubawa helmet ate nga owa boda abeera ne helmet eyiye ku bubwe. So tukubiriza abazadde abalina abaana abato nti obubenje bwa boda boda bwo bungi olw'okuba nti aba boda abamu bavugisa kimama ate abamu tebagoberera biragiro. Mu ngeri emu poliisi mu Kampala ewazzewazza omusomesa enzaalwa y'e Burundi ayitibwa Beli Kirimu Imana ow'essomero lya Ambrosol International School e Bugoloobi kigambibwa nti abadde yeefuddemu kukomoka basanya abayizi abawala. Ebyo nga bitadde ku bbali alipoota ya poliisi eyongedde okulaga nti n'ettemu ku baana abato nayo lyeyongedde nnyo ensangi zino. Embeeri y'okwewolera ssente ku kyapa ky'omuntu omulala nga munnamateeka Joseph Ndawula bw'annyonnyola. Omuntu asobola okwewola ensimbi mu kitongole kyonna oba banka ng'akozesa omusingo katugambe ekyapa ne bwe kiba tekiri mu mannya ge. Omuntu oyo afuna olukusa okuva ewa nannyini kyapa ekyo kye tuyita power of attorney nga bamuwa obuvunaanyizibwa okukozesa ekyapa ekyo okwewola. Omuntu singa omuwa obuvunaanyizibwa oba olukusa olukozesa ekyapa ekyo okwewola n'otateekamu muwendo gwa ssente mmeka z'omukkiriza okukomako okwewola era na kuzeewola mu banka ki asobola okwewola ensimbi zonna kasita banka eraba ng'omusingo gw'omuwadde gubeera gusobola okukavalinga ensimbi ezo. Era singa alemererwa okusasula ensimbi ezo banka eba ya ddembe okutunda ettaka eryo. Abakozi ba government basatu abaweereza mu district ya Wakiso gabamyukidde maaso gaba minister abagenze Wakiso okulondoola engeri y'emirimu gye gikolebwa gye bigweredde bakwatiddwa nga balanze okudibaga emirimu gya government. Abakwate John Kyejjusa akulira ekitongole eky'ekikula ky'abantu ku district avunaanyizibwa ku by'amazzi Isaac Galabuzi ne town clerk Weka Jansi Nachaze Harriet babalanze okulanga gy'ekisusse ne batakola mirimu gyabwe omuli ssente ezaawulibwa abavubuka n'abakyala okwekulaakulanya ne batafaayo kuzibanja okumpanya ensimbi ez'okusima amazzi n'ez'enguudo n'obutafaayo okuŋŋaanya musolo. Justin Lumumba Kasule avunaanyizibwa kulondoola emirimu gya government mu ofiisi ya Saba Minister, Saako Peter Ogwang w'omu ofiisi ya President beegattiddwako abakakiya akalwanyisa enguzi mu ofiisi ya President akulirwa Brigade ya General Henry Soke n'abakaba Parliament ab'omu kitundu. Kaseera kabadde ka bunkenke nnyo ng'abakozi babuuzibwakana n'akataano era abakulu bakinoganyiza nti bafunye amawulire mangi ku bitagenda bulungi mu disitulikiti y'e Wakiso. Minisita Lumumba Kasule agambye nti gano gakyali mabaga bwe bakomye leero mu kunoonyereza ku vvulugwa ono enkya bwe bagenda okutandikira. Kya programs ezo ziri implemented zitya kyekitulese basebo ne banyabo tujja ne information nti oba eno nayikontab gye bawandika nti bagisima tebagisima ekyo tubiddamu nga tumaze kutuukawo wennyini. So tulina ogenda mu field tulaba amakubo agakolebwa UNRA n'amakubo agakolebwa districts n'amakubo agakolebwa amagombola. Tulina ogenda mu field tulabe amasomero agazimbiddwa gyegali quality eryetya. Tugenda kwera Wakiso yonna mu wiiki eno. Sente wa district wa kisomatia lwanga bwanika abadde bumune meya wa Nansa na Regina Bakitte balopedde ba minister nti district eri mu kusomozebwa okw'amaanyi olw'ensimbi entono ezigiwe ba gavumenti ya wakati ebitundu ebimu tebirina mazzi mayonjo enguudo ezisinga sinkole kugattako obutonde bw'ensi obusaanyizibwawe butata ate nga bakikola gavumenti eya wakati yebawa n'olukusa. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna modernity your best choice.
Club za Uganda ezomuzannyo gw'okubaka zongedde okulaga omutindo mpaka eza East African Netball Championships ez'omwaka guno ng'olwayo zonna ziwangudde. Mpaka zino zindira Kamwokya Community Sports Center Club 16 okuli ez'abasajja n'abakazi ezeetabye mu mpaka ezo, wabula abateesiteesi aba Uganda balinako club 6 mu mpaka zino okuli ez'abakazi 4 n'ez'abasajja 2. Ekimu ku mizannyo egizannyiddwa leero KCC ekubye UPDF goolo 6-7-4, Prisons eya Uganda ekubye JKT Mbweni ya Tanzania kubugoba 6-2. National Insurance Company ekubye Uhamiaji ya Tanzania kubugoba 7-8 n'emizannyo emirala. Ate mpaka za University Football League mpira oguzannyiddwa Nkumba University ekubye University of Kisubi gole mu kubwerere. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 7-9-3-9-9-3-7-7. Okuvaako e Sri Lanka obudde bugayegaye, abadde omukulembeze w'eggwanga eryo Mahinda Rajapaksa ente bagisuddewo. Ebbanga liyise nga bannansi bataamye bugo beekalakaasa nga bamulumiriza okudibaga ebyenfuna by'eggwanga eryo n'abikuba n'ekiguo. Omwezi gw'ezze mulamba nga bannansi beegugungulwa emiwendo gy'ebintu egyekanamye ennyo. Buli kintu kiri ku buseere, emmere yafuuka otumere, amafuta gabbula, so nga n'amasannyalaze ge Sri Lanka kakabbalirirwe. Abekalakasi batuuse n'okugumba bweru w'olubiri lw'omukulembeze gwanga nga boogeza eddoboozi limu nti Rajapaksa bamukooye ky'ekiseera abaviire. Wabula ne Namusa yatuuse ku nnyonga abawagizi ba Rajapaksa bwe balumbye abamuwakanya n'embuukuliza emiggo ku nguudo z'ekibuga ekikulu Colombo olwono ne zidde okunywa era olwaliwo poliisi ebatawuluza bwe bakubyemu omukka ogubalagala. Yisaba Minister Rajapaksa w'emyaka 76 ebbaluwa erekulira agiwandiikidde President ng'onono omutowe Gotabaya Rajapaksa kyokka abeekalakaasi tebamatidde, bagambye nti bombirire mutowe balina okugenda kuba eggwanga babadde balifudde maka gaabwe. Gavumenti yeekwasa nti akatuubagiro k'ebyenfuna akaava ku COVID eyasannyalaza ebyobulambuzi ng'ate mwe basinga okujja akasente nti ke kaavaako embeteza, wabula bamanyi ebyomunda balumiriza nti Rajapaksa alimba ebyenfuna yaabikubye ekigo n'ab'omu nju ye ng'omulugube n'okwekusa bokka bibadde bibasusse. Bannaffe agessaawa zino kangamalizi mbufunze. Saabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi II asiimye okusimbula emisinde egy'okuzza amazaalibwa ge ag'emyaka 67 ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omusanvu mu lubiri lwe Emmengo. Poliisi ya Uganda erabudde abazadde n'abayizi abadda ku masomero mu kadde kano okubawera obulindaala eri ababbi n'obubenje bw'ebidduka obweyongedde nnyo. E Sri Lanka obudde bugayegaye, abadde omukulembeze gwange eryo Mahinda Rajapaksa ente bagisuddewo olwa bannansi abadde bataamye obugo nga beekalakaasa bamulumiriza olw'okuba ebyenfuna by'eggwanga eryo ekigwo. Ge mawulire ekiro kya leero agundegunda omuteregga.